bana bavubuka basale ko tokozesa namba esuka mukumi utuganye gokola ki ogena maso ne kivulucho naye tokiriza ki abantu abalala bajje bakole ki bakugateko bana bamu baline kigenderwa kyabwe ekyokunonera ebinya byo ng'omuyimbi atotambula n'abavubuka baki ababbi abakubaki abakuba abantu nabajjako ki amasimu gaabwe kendezako ki namba y'abavubuka wano naye oluusi tumanyi oba oli mu situation ng'eyo oluusi towulira oluusi nga ekigendererwa kyonnaye okukuŋŋanya abantu ne bagezako okwogera naye nnyo bamugamba ti munange toyita Kampala Road ngayagamba ti awo njagala awo nnawo ki fans bange njagala kuyita waabo naye nga basirikale bamugamba ti toyita waabo ne basalawo okumuleeta wano ku sikits kubanga bale tawuliriza ne bamugamba nga bamutegeeza okutendezaako ku bavubuka naleeta ntabiwulira bamugamba toyita Kampala Road ntabiwulira ne basalawo okukola ki okumuleeta wano ku CPS naye si mu ngeri embi okumutaasa kusooka erinnya lye yalekera okunooneka kubanga abavubuka bali baleba basimu kati buli omu ati agenda ng'agamba nti abavubuka baki bagravu tebankoze ki bambyeko ki simu kasikata awo bade tumutaasa ki erinnya lye okwenoneka nekirala okulemerera okugobera ekiragiro kya poliisi akuyitawo ku ki Kampala naye ye alinaffe wa tugenda kumugyako statement tumukoshoninga agende koshoni mu Luganda kiki kansolingi okwogera naye nokumubatiza okumugamba olulala ateekwa kugoberera ki ateekwa kugoberera ebiragiro bya poliisi nekyemukyekye bamulagira okukola ateekwa kukikola naye sisuubira nti ajja kusula wano naffe nedda bagenda kumukoshaninga ogenze neyogera nti bwebabadde bali bantu bali awo wansi babataasa okuyingiza omusango sirina records neeyo gye bayita kakwewa yo gye bayiseeyo nakivubo bonna eyo records yinza okufuna enkya sireero kati ali fe ogenda ng'atambu wano balina mwenda balinamwenda nkugambye tugenda kubajjako statement nga tumaze okubajjako statement tumanyi procedure oba omaze okuyingira ekkomera yaffe tofulumira ki agenda bagenda kumutyako statement bamuleka wenjogerera kati ali mu office bamugyako statement eyo ye procedure nga oba ogenda okukyala bakubako kyayi nonywala nabakuvayowa kati bye ebyo oba waliwo ebibuuzo naye omukutte n'abavubuka bonna bali mwenda ye nabalala nana bonna bali mwenda bonna bemukutte nababamaanyi oba mulimu batamanyi mbadde sinaba kubawa okumubuuza oba okwoka mulabye awo nga bamutwala mu ofiisi naye simanyi ayinza okubeegaana tujja kusoma statement ye nabo babeeganye oba tebeeganye naye sisuubira ndayizo okugaana abantu abantu omuyimbi w'eggwanga tali waggulu w'amateeka okugoberera amateeka omusirikale aba akugamba nti kolabweti ateekwa kugoberera ki amateeka ge singa yagoberera amateeka oba ekiragiro poliisi kyebali ebalagirira bino byonna bali tugenda okubeerawo kubanga
soka mbabuli mbubu erinya lili ye chikulu uliyo kumuku wato mbule dawa no si chikulu afande mbubu tabandai maduchu na chimuki ya sokuta mbubu chikulu elaba na kilisi matabu wate vyo mtabate na vyo wate vyo mtabate na vyo na ye ye chikulu kwa mugami ya tapafuka bali kumulo nerele india na ye tabate na vyo na vyo Naye wale tugamala olo mjimbe wafe tumwagala nyo anasho agenene chifulo chie kasta obaba dama zoku wa kese siye siyembi zoku la aga mchon chibuka wale tukumanyi na ye wale wale kandine iwani kei bade yu wale tukumu sene mbo na ye so mgeri chukuli wadabuka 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 Senior citizen inga gravity. Senior citizen inga gravity. Okutambula mu town musamu. Wani? Ali wano, ekugambye twali omusago gye bagenda okumugulako. Bamukosho nge. Abyebe. Kamalo singa mazo kuwa kastetu. Ye chikulu. Yengo omuntu bade tatambula abada yisebivu ate oluusi n'okuyisebivu atekwa kubeera n'olukusa naye ebyo ngeri gy'ogambya senior citizen bade tubirekedde ne tugamba nti aa tewali okuzibukwa baali abavubuka babbi afande oluusi omuntu omulala ayinza okulowooza ati abavubuka ba bakola bino ate ne bamuwaki proceedings kimulonere Omutu wakula ya etazo kumanya, gravity na mkua chide mteka. Wakua tani sokuguze teka, police. Wangu teka, hii jiji ya mimi. Obstruction of traffic. Iliko procession. Iliko asa, evi yungu yonetu wa lile sene, nunga mani muda angu. Caution you, mge mulekabi. Mravite, kanyonole. And gravity was brought here. Advised him to reduce the number at least 10 or below. He refused and he continued moving. And indeed he tried also to stop them, but at a certain stage another group joined. So all these groups were also doing the same thing. So they continued advising him that please stop. Reduce the number of people he was moving with until when he was advised that if you don't stop, we shall arrest you. And they insisted also on using Kampala Road, which he was not supposed to use because he did not have authority to use Kampala Road. So he was stopped and brought here. But you have underlooked all that. All the offenses he has committed, all the what I've said, the court statement and the precaution and the law. So he's not on any charge. He has not been arrested and charged with any offense. So don't ask me about any offense. He's just here for caution and going away. Yes.